eyali omugagga w'e Masaka essaawa eno gakaba gakomba, naye nga ye agamba nti akukulumira Diana Nabatanzi nti yamutuusa ku kino ekyaliko. Mugamba mutya mwena mwena omuli ku NCK TV, mwe bali kubanga mugyekomyeddeko, mwe bali kutambula naffe yabange. Olunaku luli lutya? Anti lunaku lwa mukaaga, ennaku z'omwezi ziri 18, mwezi gwa kutaano, mwaka 2024. Gigenda gitya, gitambula gitya? Anti leero wiikendi, kuba kujaganya, kusula mu ngatto, kucacanca, ezipa tezibeerayo nnyingi, the birthdays, baby showers, introductions, weddings, zonna zonna. Naye era ebyonna nga bigenda mu maaso, tebubulwayo n'ebibi, oboolyawo n'abafiiriddwa. Bw'oba ofiiriddwa, tukusaasirako era tusaba nti Mukama akugumye mu kaseera nga kano akazibu. Ate abali mu kucacanca, namwe tubagamba nti munnange munyumirwe but responsibly. Nga tukyagenda mu maaso n'okulaba ebitambula mu ggwanga Uganda, omugagga Lwasa bambi eyali omugagga kubanga kati yavaayo n'alangirira ne yeerangirira mu baavu. Era essaawa eno akugamba nti munnange eyali omugagga kati mwavu lunkupe, nti tayina yadde n'ekikumi, era nti ebyobugagga byasaanawo. Naye Lwasa byonna byonna ng'ayogera ku bagagga, Lwasa n'ogw'olaba adde etinzeeko abawala abawerako, era abadde n'abakyala ab'enjawulo, naddala aba celebrities baffe waneeno mu ggwanga Uganda. Ye kirabika ali ayagala nnyo ba celebu, anti akasente kaaliwo ng'awo asobola omuwa buli kimu ky'ayagala. Naye Lwasa mu bantu baakukulumira akonkolumira omukyala Diana Nabatanzi. Agamba nti ono y'omuntu eyasiraanya obulamu bwe. Kirabika ayagala nnyo omukyala ono. Naye mu kumwagala nnyo, ate omukyala teyamwagalanga. Lwasa n'amuteekamu buli kimu 10, ye bw'agamba nti buli kye yayagalanga ng'akimuwa. Nti ono gw'olaba ono n'okufumba nga tafumba. Era nti ebbanga lye yamala naye, weyagalanga okulya mbu ng'aggyayo simu. Era akugamba nti mukyala gw'olaba oyo mbu amanyi buli simu z'oku receptions z'omu mahoteeri amanene Kampala wano. Era nga mbu buli wakaabira enjala gy'oli aba amanyi agenda fumba, alaba aggyayo simu ng'akuba essimu emmere baleete. Naye ndowooza ekyo tekyandibadde kizibu. Naye ekiseera kyatuuka ndowooza Lwasa byali asuubira ne bitasobola kubanga bitambula bulungi. Era yavuddeyo n'agamba nti bannange mwegenderezanga nnyo ekintu kye bayita omukyala, nti abo bantu bazibu nnyo, nti nga yakubaza asobola okukalikyuleetinga n'akuleka gwe ng'olyawo gwe ng'olowooza mufunye omuntu. Lwasa okumanya ekintu kya Nabatanzi kyamuluma, yazzaako awo abakyala abawerako nga mwe muli ne Enjo, naye era mutima gwe gwasigala nga gubanja Nabatanzi. Kubanga era ekintu ekyo oba mujjukira kyabatabulakokko, ng'agunda agamba Enjo nti ye abange, nze wendi, naye lwake buli kaseera oba oyagala ku omuwala oyo ow'oku TV, omuwala oyo ow'oku TV. Era Lwasa yalemera mu looko nnene. Lwasa yagambye nti mwegenderezanga nnyo abakyala, nti omukyala asobola okubala nakukalikyuleetinga nakuleka wali ng'alina kyakugobyeko. Nti nze Lwasa waawe nagenda ku TV nga ntutte bulango. Nti nga w'omanyi munnabizinesi yenna tumubeerako buli kaseera n'obuntu mu advertisinga, tunze nagendayo nga ngenze kutwala bulango. Nti mba ndi ku ssimu yange ensirikiridde omuntu we yantapingira ng'ava mabega. Tokukyuka kwe kulaba omukyala omubalagavu, nti n'angamba, "Hi handsome,
mbu byatandikirawo. Naye agamba nti tekyandibadde kibi, nti naye kimuluma yamuwestingira emyaka 5. Ye ng'amanyi afunye omukyala gw'agenda okuwanga settlinga naye bazimba obulamu. Nti emyaka 5 ng'amuteekako ssente, ng'amuprovidinga buli kimu, ng'amuwa buli kimu ky'ayagala. Nti naye kyanzigwako kizuula mabega, nti omuntu gwe mbadde mpita, nti muntu wange nafuna, kumbe ye yabalanga bibi. Mbu esitoole zino si mpya kubanga Lwasa azaazoogera. Naye kitegeeza olaba n'olunaku olwaleero akyaziremerako, kirabika tannaba kubanga ahiringa. Ndowooza eno ye heartbreak gye yaakafuna eyamuyisa obubi. Tumumanyi Lwasa abadde muntu w'abakyala nnyo, era ng'aba ali ono ogenda okuwulira nti ayita ono, naye ensonga ya Diana Nabatanzi yaleka Lwasa n'ekituli kinene nnyo ku mutima. Era ndowooza kiritwala ebbanga ddene nnyo okuziba ekituli ekyo mutima gwe. Ate kati ku ssaawa ya kakati nga struggling, ng'embeera egaanye, talina mukyala yenna mu bulamu, abakyala abaaliwo bonna baagenda, kati ye yekka yamanyi ky'ayitamu. Ekyewuunyisa nti ne gye buvuddeko, twalaba omukyala Enjo, onnono gwe baali bazizza mu kigere kya Diana Nabatanzi, ng'avaayo ng'amookinga omukulu Lwasa. Yakola ka video n'abanga amookinga Lwasa oba amwimiteetinga, ngawe yavaayo n'alajjana n'agamba, bannange munnyambe, ekizimbe kyange kigenda. Essaawa eno siina yadde n'ekikumi. Yavaayo n'amwimiteetinga, ekintu kitaasanyusa abantu abasinga. Ate ye same person amaze omukola ebyo, ate n'avaayo n'agamba Lwasa mbu simanyi nazaala. Era gye buvuddeko awo Lwasa ate abadde akaabira mwana, abantu nga beebuuza naye ekituufu omwana we wa Lwasa. Kubanga ye Lwasa agamba mbu Enjo yakwatako just kakono k'omwana n'akakuba ekifaananyi mbu n'akamusindikira. Naye Lwasa yeetaaga oba ki asobole okuhiringa ku mukwano gw'alina eri Diana Nabatanzi? Yadde ebyo byonna byonna ayogera n'akola ati, kale n'avaayo n'ayogera kino, naye omutima muli munda Lwasa mutuufu. Essaawa eno Nabatanzi n'agamba ne kibaawo nga miraku wezitera okuhappeninga, Diana Nabatanzi n'amugamba nti nzirayo mu bulamu obwo, bambi kiyinza okumukolera ahiringa immediately. Kubanga buli kimu Diana Nabatanzi buli wasanga egundi ya Diana Nabatanzi story nagikomentingako n'akola bw'ati. So simanyi, naye nga ye omu bigambo bye agamba nti Diana Nabatanzi yamubbira emyaka 5. Mbe 5 gyagamba nti egyo zandibadde nga zibaako ne kyezikola naye zaagenda bwezityo. Ajjukira kati lwakuba musajja watu kati talina. So ekyo ndowooza kimuviirako kubanga buli kaseera akaaba Nabatanzi. Naye katumusabira asobole okubanga atereera, asobole okubanga ahiringa. Naye nga nkugamba kimu nti mukwano bwa alieta na subscribinga ku channel ya Fedatis NCK, ke kaseera obengo subscribinga, ringinga that notification bell, sharinga, likinga, saako n'okubanga oleka comment yo. Ebisigadde mutukkirize, atujja kubanga tukomawo nabyo mu maaso awo, n'amawulire mangi nnyo temuvaawo.